your life is better than that Benz. Teba kulimba mbu simanyanza ne wendwala kasitambera mu Benz mukwan. Siri mu mulalamu. Siri mu mulalamu, hepatitis mulalamu, ojarala genital warts, Benz eyo tojja tuula moji nyumirwe, tojja navuga. Suri mugagamba mulwadde. Suri mugagamba mulwadde. Si nze ngambye ko nti buli mugagga mulwadde. Kyova mbagambye Benz nzibaagaliza era we musanga wosanga omusajja nga kuyisa bulungi nga kuyidde emmotoka mukwana we yagale. But if your man has babayita batya side chicks ayina amagulu amawanvu nga yegabangula, if you have a community D manange a community man, a man for the people, by the people and for the people nga linga gwe batuma ambassador wa USAID nga yaliwo abakazi mwemuleetera abasajja okubawe mutyo. Shalom Kiringa muntu kugamba nti nno oli muntu mulungi naye abantu bakuyisiza obi kati nayo notandika bakuba amasasi. No, that is an excuse. That is an excuse. Let me tell you, there is nobody. We all have inner demons. Buli omu azirina. Just nti omuntu aba talina kupokinga in that direction. You understand? Fena tulina abantu abatukoze ebibi ebisembayo by the way. Ebisemberayo ddala. Zinagamba inali olutero manange bampako ku butwa naye obutwa babuteka mu bottle ngeno. Eya juice je ntambula nayo. Which means omuntu yabuteka mu yali akimanyi bulungi nti oyo karo atambula neki. Tushingamba ngakekyo. Tetwakyogera mu kamera, twakyogera off camera. That is a story for another day. Tujaji banyumiza mu next episode. Yinzo yingirira mugundi. Ngoli kumulimu. Oya mwana yasirikira mu lubuto okumala ennaku ezi nga ndi ku kitanda nga simanyi na biri ku nsi. Baby, Mr. Within the time I left when nanobera, ebintu bingi ebyabaawo. In that pregnancy, bamperamu obutwa, omusajja yagenda ne kyali wange n'ennoba, nafuna accidents zaali 3. Tugende ekikula ebintu ebyo bijagula. Kalo. Baawo, bwanoba nga oli lubuto. N'agana ne kyaliwo omuwala. No, nzo kunoba yasooka genda nayo. Era bakozesa kyaliwo omuwala. Nali musuza mu boys quarters. Shaliwo n'ayagala n'abbabaawo. Teyamubba, just bali bagenze kwesanyusamu. Nengwede yalina trail yo. Welcome to Shalom 256 is happening bwe tugamba. Kaswa ekigambo it is happening. Mwenye oli ku Shalom 256. Don't forget to subscribe gwatanaba tagera fugamba your story matters. Emikwano gy'abawala bweji. Kati tekingana kubeera na mikwano era twabono. Ani mukwano gwange. Oshagera. It doesn't stop me. Let me tell you. I keep telling people, when you love yourself, Shalom, when you love yourself, when your cup is full, you will keep giving and giving and giving. Sejjalekerawo kwagala abantu nti kubanga waliwo omuntu ayankola obubi. Oshagera. Kiringa mukyala bawe kwenda n'agamba siriddamu kwagala basajja. That's not how it works. Siwe kikola. Nze banyendako ogwo ne gugwa. I healed from that. The only people who do those things babira teba healinga. People don't. Abantu bangi bo balowooza mu dagaali yaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala gumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batya okutubuuza temirayo nakyo family planning. Ku Biva Organic tugukozesa omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa ate enkozesa yaagwo nnyangu oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala gumba ate nga yeesigika omuntu etajja kuleetera side effect era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa ni mutyono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system ate mbofu n'ebizimba ate ozibikira enseke ate akuyamba n'okukelenzinga woyagala okuddiramu okuconceivinga tekikutwalira na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide kati gwe munaffe abadde yeteekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munnakyo therapies osobola ate okukozesa ebintu ebibwa.
you ready for a celebration of a true living legend? On Saturday, November 15th, we celebrate 15 years of music greatness. Mickey White, the stage king, the energy king, mentor of so many talents, a true living icon, will be live at Serena Hotel on Saturday, November 15th, 2025. Jagobe ongomu jolizi, nga Mickey White atambuza mu lugendo lwe olwa music, okuva gye yatandikira. Tickets go for 100k early bird and 150k at the door, and a table of 8 at 3 million. This is more than a show. It's a celebration of greatness. Sponsored by Airtel, Sanyuka TV, Afromobile, Baba TV, Right Now, Victoria University, Joystar, Norada Autoparts, Salamu alaikum. Agati nakalemba omusomero dduwa. Bwoba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu giganye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 0755375 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. The views and opinions expressed on this channel are those of the individual contributors and do not necessarily reflect the official policy or position of Shalom 256. Any content provided by our contributors is of their own opinion and is intended for informational and entertainment purposes only. We encourage viewers to conduct their own research and consult with qualified professionals before making any decisions based on the information presented on this channel. When I was a dog, I never know. To see the four. So, welcome to Shalom 256. That's a check. Can you just put it up? I'm not okay. But I need to come in a relationship with you. So, breaking news. Relationship you're calling back. There was a week, just like your relationship with Mukulaba. Gwani Gambia City, yo. Tali yo, ngata nakuba simu. But a brother and tali yo. Ngata nakuba simu. Kaja kolanga flaska. Yeah. Welcome to Shalom 256. It's happening with Tugamba. Katoli Tigambo, it is happening. Ngomanyori ku Shalom 256. Don't forget to subscribe Gwatanaba. Tuli mitwalo ebiri mukenda. Kongs. Nyechitundu sana twezituyingire emitwalo esatu. Kongs. Tuwengedde okwagala Shalom 256. Yeah, thank you so much. Then I get mfuna complaint Shalom tufuna notification. Genda kadako kaseko allow notifications. Koze omuntu sawo nga tumaze kukuba simu, omutekawo nga tukoze kya febwe tucho bwetuli mpola mpola. Eyakanda abogusose inze Shalom Haddad Kawesi era nga nkola ku Shalom 256. Sibanze kakuseti ntambula naffe aba Beef Organic and Natural Health Products basangibwa Umengo opposite Masengere gwagala okujjanjabisa obutonde abondula amazzi agabunya abazi benseke sajja tawangala mu kisaawe sajja na ulcer sinuses twalayo maama wo taatawo nammwe abazaala kati ng'omwana abula naye nga wazaalako kwa ku namba y'essimu 0752 602427 abalina amagumba agaluma infections eddagala infection ddala ezirikaring omuntu yekka mu Uganda ajjanjabisa obutonde n'ona infections ye Beef Organic tebakulimba abantu abalala infections ziwonera ddala kuba ku 0752 602427 ye Beef Organic and Natural Products. Ntavuna jiko bannange ati bino bivudde wadde bano bakunyawo ebintu Shalom Kawes reviews shocking past selling herbal medicine and nude videos for money. He once sold nude videos to escape poverty. Today Shalom is writing his story in success. Naye abambu omwana oyani Stuart Kagolo. Wambu. Stuart lwacho nwana. Oli ku exibu natundanga obutambi. Bana narokoka. Naye ntavina najikola najiwa minor story. Nzijukira. Najiwa Flora show. The show was nice. Kati utambi wenna kusina ulabako. Nawa najiwako Flavia namna ndetero obuzibu.
I have those stories. Obutambi bw'okyabulabako. Obutambi bwange. Nze obutambi bwange mbulina era lwo n'ababulina kyonkyogera sikyegaana. Naye buli alina obutambi bwange mmanyi mbugundi yakalina. Era nsi akafuluma mbamanya nakawoono. Yakafulumizza. So your main reason okubukola natanga obutambi nga nkola ssente. Poli yasooka n'angamba olwo yangamba nali sindi kwostero nga sina ssente sina zaakulya. Naga mperezaayo nkutereke. Nangamba okola ati ne mugamba I'm here at hostel sina kyenkola nga what are you doing? Nze ndi wano naso kuli amwine boku. Nangamba leka ndabe. Boku ya boxer badia. Ne mugamba first people yakalola ebyobwerere. Jokingly by the way. Kanye nsoka ne mwaka view once na mperako ogumwe ekitundu. Ai! Nogamba bikola. Nga sijeko na boku. Ngawe najjako boku anampameka. Wabana mwereza na mpereze 5. Nenjifura nenjifura business. Sekosaola. Kati. Kali mkwano gange back then ya mu COVID. Of course mind plan ne bya habo. Kali ngabantu abasinga they would want to know evidence. Maybe ne bishalom bikola. So ngabagambalageko ku butambi bwange. Na postinganga obutambi bwange obwobusegu ku status. Negwanga kama yanyamba dali sina ndaba yokuwanga nani ku block. So nabutekangayo nefanyi byange nze segana. Because the Bible says bwemala okunyweranga ate munywezenga bali abakyakanga n'amavivi. Nenze sina nudes. Toina. Yadde. Anze munenze manyo. Shalom teri muntu asobola kuvayo nagamba nina nudes zakara. Kalo nze manyo okwebwana enkwate simu nenenga. Wana. Nze banyabo wanga nkwate simu. Nga ne recordinga nga mbutereka my eyes only. Neda. Tabi bwange mba na bwano. Ewe gulire lya fulumao nga XHR Twitter. Snap. My eyes on you. My eyes on you. Nzanze kanza alaba. My eyes on you. Nebaga musanya fulumi. Obibikude owera banako. Bro nebo anga ne recordinga nga nera bako. Wale ebintu ebyannema. No. Byaganda. Lwaki omuntu recording ngo mwebera trust? Because naina ba ex bange nga sina kuwasa mchala ngwe nakati. Twe recording anga. Nga abantu abali mu love. Ogutali musango. Ne kati nnaku zino bwe na recordinga bwange. Oba yagala okundaba jangu. Gotawereza bu viewers. For what? Awuli yangu yagala kulabako. Jangu. Aina kujja. Jangu. Yeah, viewers. Yeah, hawulidde. Bwoba yagala okulabako. Jangu. Obanzije. So kompereze. Chichi tukakasaki. Atirumu. Ojise merchandise. Nali nfunye omwala yali agala mukolera course work. Nenga yani sente. Gena maso. Najuka yali mukulukulumu. Nga na mu office mwanyi bana abasoma obukulu nga yakoma wakime empapula. Shalom. Ola nti nkusinga obukulu naye okoze ebintu. Kati ngamba ne shalom. Enviri ezwagamba abalasta mbeera mujjudde. Kogwe. Ngamba ne omukyala ali mukulumu of course. Kati ngankwata ngenda ku Telegram nfunayo obusolo obulala obutali bwange. Mbumuweereza. Siriwo. Yabbe ko na close up ya Shalom. Mara bimuweereza hanga kati nze mbivaako. Kadado ya support it was my first time to go to Imperial Royal. Nansigenda ngayo. Tumwa bulungi okola naye bachali bange sijabo kati banga okwogera amanya twangamba labisa. Naye gojuki tutasulanga mu nkuluma naawe gwe chali wange. Oh no. Abali buku abaja muteka mu comment section. Abaja muteka mu comment section. Kanga pekera tugaya ku nkuluma. Tuva ku nkuluma tugenda ku Imperial Royal. Tutuuka mu luumu. Ati nga omukazi antunulira bwati was like in 30s. 30 something. Ngasoka ngamba. 30 something nga goli mu myaka emeka. Nali nakayingira just kuyingira abiri awo. Nanange Shalom. Hadadi okoze bintu. Kati ngamba but this is not the thing which you sent me. Aya. Kalo naswala. Nabukuta. Nembukuta. Nzetsiko sabala. Nganduse kati bakati ngamba asimpereza. Manye. Omanya kwa walikozeko but sex texting. Yeah, sexting. Those ones we do. Mu bukolo obo. Negwa uli ambo agala kukulabako. Wano. Vuge motoka. Physical. Oje.
Zimba nkuweereza biki? Omuntu omuweerezaako kale. Nga nkola ki? Omuwa ku bere. Kuba ate ngula obeera ku snap opo n'okola bwoti. Vacation was calling. Okwana oweereza omusajja ajasinga oggyeko gundi bula. Nomuga have a good day. Kale kankubuulire. Buli kyotakola ku bbaawo waliwo ali mu kikola. Koma full stop no koma. Oshegede ku bbaawo. Buli kyotakola ku boyfriend wo. Nedda mukwano. Who's going to later on turn to your husband. When he becomes my husband. Waliwo akikola. Babimukolere. Abakazi mukomye omuzogwo. Babimukolere. Oshegede boyfriend mwoba mukyali mu try and error. Boyfriend wanchawa. Sina kumulemezaamu nnyo because abadde boyfriend. Okitegeera. Bakuchawa. Twamina mulemezaamu. That time you have invested in him. Do you count it? Auntie, that is. He's still a boyfriend. Oshegede chovala kulika akagambo boy. Boyfriend aba bao. Nedda bamikwano. Mintu emulekerawo byonoona bannange. Aba boyfriend. Tuba tusazeewo nti tugezese ekintu kino tulabe gye kiraga. Chova abasiba bakugamba if you like it then you should. If you like it then you should have put a ring on it. Intinga sikuno. If you like it put a ring on it. If you like it put a ring on it. Till we shall not put rings on it. But we shall like it. But we shall like it. Shalom. Practice what you preach. Yes, nekalo ongambo chambu boyfriend. Taba gundi wo. Taba bawange. It's a process. We start as boyfriends and girlfriends. It's a process. No labanti no katapira nti ina stages zayo. Oshagera. I expect you kalo ngandi boyfriend wo toina kulaba muntu mulala yenna. Toina genda kudate nabantu balala. Oina bana ngenzeka. Boyfriend jagala okitegeere nti mukyalawo akyasobola okwanibwa era ekintu ekyo luli kyatulemesa live ne bangoba ku Shalom 256 bonja ina akayimba mayinja akayakubye ekyasuula amabeere oluddako kikima mutwe kalo if we are dating me and you kalo tolina kulaba musajja mulala akojja byani ayimba goyita omubi eriya muyita queen okitegeera no ndaka I want to clarify this kalo bwemba ndi boyfriend wo tolina genda ku date na basajja balala tolina kwogera basajja balala you're seeing me until it falls out. I may not go on a date. I will never kusachi bakalo. Shalom. I'm not going to go out on a date. Yeah? Sijagenda ku date na muntu mulala out of respect for my boyfriend. Na ye tekitegeeza kyekyo kye nabagamba luli mistake abawala gye tusinga okukola nti no omusajja aba yakatandika kukwana temunamalayo na 90-day rule oliawo wenna buli musajja kati omulanga kidomola kiyenje 90-day rule egenza okugwako temugimazeeyo ate kati n'olyoko dda n'otunnyonnyola. No. Before you surpass the 90-day rule, stop behaving like a wife to someone who sees you as a girlfriend. Tukivumirira ku Shalom 256 kalo kyayogera kikyamu tukivumirira. Nze nkubuulidde. Kyogamba ogaanye okujja alimu abagaana abaala okwoza ngo etegeeza ku weekend. Kati tuuse mu weekend. Lero Friday. Shalom omukyala gwe wawasa. Wamuwasa wafuna wali ononya washing machine wali ononya mchala. Sigana bachala koleza bababa abwe. Ngoye. Oshegede abachala boleza bababa abwe. Ba boyfriend. Anti boyfriend yafuka bawo kalo. Check I want to understand those two things. Bawo tagenda very mbo kalo kati tuwe wase. Wabawo process. Nenkwelevetinga. Mu courtship eyo. Siri ku interview. We are trying to get to know each other. Nacha wondagira mbu omanyi okwoza. Anti naye wondagira nti osobola okubeera omwami. Mayinja nakayimba ke yakubye. It's not a one way thing. Ekyasuula amabeere. Bwe kikomawo kitwala mutwe. Abakazi tulinga sente ne wozisuula mu toyi waliyo n'abadiba kati okujwa kuli e Kampala muganda wange. Nedda mukwano. Abantu badibidde ddala. It is just not yet your time. Olaba obuzibu ojjukira waliwo gundi gye twakola wano naye nkugamba Shalom natuuka guno omwaka nasalawo nkwate emyaka ngisse ku side ne goals nzisse ku side I live my life. Abantu basinga batuuse mu myaka 4-5 nga they have not lived their lives. Nga tunuulira ku achieving goals are setting. Okitegeera bw'osanga ku myaka 5 ng'abongotera mu bbaala.
Kifise mango. Kubye nnyo. Mango nnyo. Naye tobalabayo. Ebikompala byosula Babuze kuke. mu area mulimu abaana. Mulimu abaana atone bannamwandu n'abakyala. Bayinza bulinnyako bunyukiriya. Hayo gomba sajja myaka 5 bakoze kibolangiro bera mu bbala. Edda waliwo amabala ge batanyumiramu. Ng'oli myaka 5 tonyumira bugoloobi mu Kaliyente. Kololobi. Anyabba mu governor. Thank you. Kwano ku Switzerland, Kevin Gardens. Bye before bya. Anyabba mu live band. Webale alina kuba mu live band. Okitegeera waliwo buno bugundi enaku zino bwe tulina wabeerayo emipiira era wabeerayo emipiira gy'abaana abavubuka then wabeerayo n'emipiira gyammwe 50 and above. Okitegeera kiki si mu bubi nzikakkanyizaamuko wali mbadde nga mbababongootera mu bbaala kati mbawadde emipiira abasajja myaka 5 abaakuza okujja mu bbaala myaka 5 bbaala kiri ogenzeemu bbaala kiri ogenzeemu okitegeera ogenze mu bbaala bakuba amapiano na Nigeria ng'onyenyaamu myaka 5 gomanyi we baba bafaanana ng'akuba piano owe myaka 5 sabali nanye piano yeshakola nenya mutwe abeera ati omanyi nga abazungu bazina bune bagira babeera offbeat watyo abafaanana kati okimanyi wano waliwo ebbaala wano ewa ekkolero nga kwa Acacia bagitala boti wagiwulirako mbadde sijuliranko bukyangambaawo kaka gyo bantu teokula boti nga simanyi mbu na bbaala novaayo nga nange emaze emyaka egi nga naye twagenzeewo ssaawa 4 nga taaliwo oyisa kigere kanembuuza ebbaala eno lwaki ejjula naye nga otunulya age bracket erimu 18 baana ba campus kati age brackets ezo amabaala agali ebugoloobi kanga tetujaamu webale kati gwolaba ovaamu twavudde mutwaje noyo Jebbi ne Frank Antambi ne Gaya Formula boy twagenze okulaba nga bwana buto ng'emmeeza bbaala liri kumpi ne Volt baliyitaani ndyerabira it's not friends waliwo ebbaala eddala eriri awo abaana babeeramu ba 25 and biro omanyi ng'emmeeza zanna kuliko bbiya bwenatidde mbwe ebbaala eno nga tesobola beera wano bwenzi sisobola bba ku mmeeza nti banywa bbiya tebinyuma mutuufu twavudde mu bbaala nga tetujaamu ate kati abaana nabo bayiga butekira alumeka silver okitegeera bwe babeeramu abaana b'e Kampala alumeka silver egenda batta olumufuna akaniwe alumeka silver kati abawala abalenga bajja saba chocolates akaweweera wano okitegedde kati leve ezo mazima ddala nzija awantu nsangeyo omusajja w'emyaka 5 abamu akabuto kwekali abalala nkanyanya zitandise musajja kyakunyiizizza ow'emyaka 5 no I'm just being goweereza message eno I am being honest let me tell you me I have friends I have fans obalaba abamu bali ku snap sange sometimes wembeera board ncheckingako mu snap naye snap eba eyitayitet ogenda okulaba era nze mmanyi babuuza ate kati kitaawo oleese waaki mu bbaala ono ng'alinga Uncle Jude sibirimu ng'alinga Uncle Jude okitegeera si birungi omusajja w'emyaka 5 back to the point nti the main reason lwaki abantu obasanga mu bifo ng'ebyo lwaki omusajja ngoyo ojja musanga ku koko nga yeepuuti mu bantu batalina ku koko beach ku biki kweza beaches is because mu time gye baali balina okulivingiramu obwo obulamu okukola they were trying to chase goals and force life yono mukadde yafa bamutanga Kanyike mukama amusonyiwe byamusobako Kanyike was my very good friend Kanyike yakomawo nga yazze just kulya bulamu kulya ssente ze kati amala emyaka gy'obuvubuka nga akola ssente okitegedde ng'ali bweru ali mu muzira nadde era nga Kanyike talina watagenda mukwano gwange nga supportinga nights zange ng'ajja n'abeera mu lyats you understand but that is the problem kyova olaba abaana twetekanyo point eyo yevudde ku kintu abaana both abawala n'abavubuka beetadde nnyo ku pressure ku bintu bye batalina kubeeramu you're doing things just because Shalom ya proposing anaatekayo emmotoka ogenda gwa mu mabanja because you're trying to prove naawe okakase omukyala yenayina gw'omuvubuka omukyala yenayina gw'odeetinga bano bajjebbi ng'omuwala gw'odeetinga nga weetaaga okukubira Shalom akuwoleyo okupleasinga oyo omuwala she's not your level mute tufunye looya mute
Omwala alina gwe ndeetinga. Nenga neetaaga okwewola ssente okumukakasa. Ati bajja muntwalako. Era bagenda mutwala at the end of the day because you can't be consistent. Onewola mpaka ddi. You can't be consistent. Kola ekintu ky'osobola okukola okumaintaininga. Onkwanyi otandikidde mu kungulira zi iPhone 17 otandikidde mu kuntwala mu mabaala okitegeera nywa zi champagne and then after 1 month 2 months ate nkugamba njagala genda out ate ompoleza kakati simanya kankubire bana abaana ndabe ssente ku dduuka. We don't want to hear those stories. Mugenda gamba nti nno tuli bakuuzi but I will take you. Any female is going to take you. Shalom engeri gyozzeemu. Kaddemu omukyala agenda kutwala mu ngeri gyozzeemu. Ozootya. Bw'omulagamba olina ssente. Wankwanyisa ssente, are you going to be able to maintain that? Wankwana nga buli wiiki ompaaka kadde ogenda ka maintaininga. Oba mu mwezi gumu onaasobola okumpa obukadde obubiri. Oba akadde buli wiiki. Leka nze nnyonnyole byennyonnyo. Bantu nga balina ssente. Oshegera, okay, let's say every month omukyala oyo amuwaayo obukadde nga bubiri for upkeep. Are you going to maintain it? Oba ogenda kikola the first 2 months opondoke. Ano nomba campaigninga. Anti kati omaze okumufuna kalakkiriza, omaze omufuna, tukikkirize, omaze omufuna, mugizegzeemu kati okkiriza nti n'omulina. And then what? Eno gy'owummulira, Sahaya bagamba, eyo gye mwewummuliza, abaana bali ku WhatsApp, abaana bali ku Snap, basindika z'eviewers, abavubuka b'ennaku zino eno balinamu nno kasente. Ate nga bato. Okitegeera. Eyo gy'ogambira nti kati omukazi namukwana namala yakkiriza kati akimanya mpita love of my life, mpita heartbeats, mpita mine, biki mu ssimu ye kati oyo namumala yafuuka girlfriend n'owummula. Wajja vaayo omusajja omulala akole bye wakola ajja mutwala. Nati kale ojja bagaana okukuula. Nenkujjukiza mbu bba oyagala ko gavana namba. Nga yagala akulye. Yes! Salom. Hey! Nedda kubanga kati gwe kale ogaanya abaala okukuula. Gwe nga bbaawo yaggalako gavana namba n'aliisa bakatsi station namba ng'ayagala kufuna. Gwe nga tewabigaana ekyo nno kibuuzo. Nyomya. Jebbi yabigaana? Teyabigaana. Kati tutuseeyo tutya mpozi. Omusajja yakwana akwanye kalina namba. Consistency. Bakuwadde emmotoka. Consistency. Owulira. Consistency. Oshagede kyenkugamba. Consistency. Nanti consistency kati ekivudde kati abavubuka okulangira abasajja. I think by the way, that was just one birthday. Ate teyagala governor just nti ya booking a section. Mu governor. Ate gwogaana abalala bano babukingira ze section. Sinnabagaanako women abakyala batondebwa kulabirirwa. Tugende mu Bible. Kituufu naye bannange neno love enyuma nnyo nga n'omukyala alinamu. Kati Shalom kankubulira. Kati kale weevuga bwe gamba kawa tugende ku date. Kale siga kweyalike wega kunsabeza transport. Inzo kastonsa transport ne woboge ngo otiriko cha. Era kankubulire kalo. That if it involves money, me after coming, tompa. Okay, these are basics. No inagamba send me transport. In this era, Gwarachi oba okwanya omuwala atasobola atwamanya transport. Kale olowooza omanya. Kati kale gomala ofuna n'atajja akwanya nga bategeerekeka. Tagenda kujoga akusanze weevuga. Kale obeera mu apartment nnungi. Your life is moving on. Ona 16, eri 15 zonna zizo. Kati taina ajja baaswala. Kale okulimba. Agambe tugende dina akulete ku Switzerland. Muli embizi esatu enjoche. Era jawaliza nnyo agambe kalo. Let's meet at Sheraton. Anti kati ogenda kikolera bbanga ki? No, nemba nkikoze lumu. Atajja twaganya statement eyesooka okola statement for abasajja. First impression. My dear, me I fall for consistency. Togenda kuntwala ku date omulundi ogusooka, ontwale webbeeyi ate eyo nako oluddako otandika okunyumiza story.
Kyegambye wali kalo. Why do you pretend? Lwaki mu pretending okubeera ekintu kye mutali? Kye njagala otegeera. The same way campaign ozigoberera. Va mu politics. That you're campaigning. Anyway, omukyala wobanga omuwala okwana kulyamu. Awo ojja bikola. Mbanye bayi kyange ya milioni nga 2 nga tanya zisukka. Babikola bulijjo. Bakyali bano babikola n'agamba Karo oyo omwana agwera mu mmeka. Namugamba wofuna engeri nsa kyemulamu funayo weeziti. Mu wiiki nga 2-3 kijja kuba kiggwa. Abasajja babikola. That is not news. Mubikola n'ogamba onongera mmalirako obukadde bwange. Babikola. Kale babikola. Bajjebbi babikola. Jebbi agamba ekyataano ngenda kimmalira mu gundi nasanga. Afa n'avaawo. Afa n'avaawo. Tasobola. Kale ekyekkumu. Abakazi abasanjaga. Naye Jebbi. Kasamuga muhangule nga muwa omuti. Jebbi abakazi baaliwa. Nze naako Jebbi nga aleese omukazi akaba nanga banywanjaga naye ng'omukazi amugenja leemuluma. Okitegedde kati Jebbi every fisherman should know the places he goes to fish. Amanye nti nze ndi wa mukene, nze ndi wa Nile perch, nze ndi wa tilapia. Okitegeera buli omu amanye nti nze ebyennyanja nvubira wano bino nti fe abamukene tukome eno, nze ndi wa nsonzi njagenda mu kidiba. Okitegeera obuzibu nti abasajja abavubuka baagala nnyo okubeera mu ddinaayo ne weepika ku mukazi gw'otagenda sobola. And then after 2 months the girl moves on n'ogamba yalya ssente zange. Awo nyinyi wooli waliwo tawo olugenda mu maaso Sefuka omumanyi mumanyi ne mukyala we Hezo ebisongovu bivudde lwaki abantu webeekyawo. Kalo, why is it that when love is done people go bitter? That is immaturity. Buto. They're just immature. Bato. Bombi. Ekyo saagala kukirwako, saagala kiwa nnyo mazzi. Any people that you see ne bamala okwawukana ne bajja buli omu natandika okwanika obuzina bwa munne. That's immaturity. Buto. We've been heartbroken before. We didn't come here and tell you. Tulowooza ne ku busiru. Anti immaturity ejjiramu ebintu bingi gw'osazeewo gitwalira mu buto. Sigambye nti no they are young. Ngambye they are immature. Immature in terms of obwongo. Si myaka. Kitegeera. It's immaturity. Era abawala n'abasajja bonna by the way, both genders, kye nayogerako wano eno nti olina okwegendereza nnyo omuntu gw'okwana. Nnyo. Oyinza okugwa mu Sefuku. Vibe solo bakwatira mbala ng'ekyana kinyina matala gakibyemu. No ate nze abantu mbeewuunya. Omuntu asobola okubeerawo Shalom n'amala omwezi naye ng'omukazi gw'alaba eva beemiitinga kiro. Nga beemiitinga kiro. Nadating okumala omwezi? Yes. Naye nga beeraba kiro? Emisana nga baba bakola ki? Baba busy. Ate tebukya ne beeraba. Era olumala nga addayo ekiro. Anti kati omusajja we ku makya abadduka agenda ku mulimu. Amwana amulese waka. Omuwala n'amulekerawo ssente wali kameza si we bakola eza transport n'amutwala n'amugamba nsimuzo birekera asikari. Oluddako okwemiitinga beemiitinga mu bbaala. We bava mu bbaala shuwa badda waka wamu. Era ng'agenda keera genda. Ng'agenda keera ye kufuluma. Because most of the men that are not looking at relationships with these girls tayagala kubeerawo for that morning uncomfortability of muzuukuse kati mulina okwetunuulira. Abasajja muba mumaze okumala ate muba mukyategeera omukazi wabanga tomwagala bya ddala oba tolina kyogenda nyumya naye after that. Munyumyamu. I can't wait to see you. Pillow talk z'abantu. Pillow talk z'abantu bali mu emotions. Aba bakali akakakengifa. I can't wait to see you. Kumacha nga wakazuuka nkufumbire ka coffee. Kati pillow talk n'ebyo breakfast in bed biki. Bikola ku bantu bali mu relationships abantu abalina kye bapushinga for whatever they are dealing with. They want to achieve something. Kyekyo kye nkugamba nti abo be nadenjogerako ne ŋŋamba
omukyala, by the way, what men don't understand. Shalom omukazi waba wakwagala ajja kwagala. Kyova olaba olumu abantu balaba abawala nga yeevuga naye ng'omusajja mukwano ba boyfriend we talina mmotoka. Bagamba oba omusajja yateeka musajja ssente. Okitegeera? Oba kamukola kyakasajja. Wow. Let me tell you, love is a beautiful thing, but it is very mysterious and sometimes stupid. Love is stupid. Nzake nkutemwako. Nja kwesiba nnyo kwako. Why do I call it stupid? Waliwo ebintu ebimu bye tukola mu love. Kyova lumu na postinga ne mbagamba nze nga nabanyonnyodde ebintu bye nkola mu love sisigaza brand. Ku ttaka. Sengo nnyonnyola nkolereza byokola mu love kalo n'akola ekyo. Kalo? Mulava owunga. Ate Shalom wegendereza nnyo abawala ab'effujjo abayita ba bad girl abayina eddalu. Abira kakyala kange ali kamanyi kayina effujjo. Anko. Kasita mugwa mu love. Embozi tugiveeko tuddeyo gye tubadde. Munga love nebawunza nebasatula nti mukyategeera. Ate kati omusajja ate nga ye yajja ng'alaba Karo ayina effujjo, Karo mulaalu, okitegeera. When you see these independent women, yeah? I was talking to someone yesterday. Nemugamba, there is a problem we are facing. Nchirabye nnyo ennaku zino. Abasajja musiiba muyimba njagala omukyala ali submissive. Njagala omukyala ali submissive. Wafuna waliwo gwe nalaba ku interview yali yakasuku ng'agamba musimanyi omukazi alina mu kasente amenya. Omukazi ayeekolera amenya. Alina emputtu. Atama. Shalom. This is where you people should not. Yenna ali eyo omusajja nkulaba omukazi wakulemya okuteeminga. For any woman, I wish people knew how easy women are. Omukazi yenna okuba submissive. It takes an alpha male man to make an independent woman submissive. Alpha male man yaliwo. Oyagala nnyo omukyala oyo ali independent. Let me put it in simple terms. Omukyala gw'osanze nga wogambye Shalom nkola. Akamotoka kange katono naye weekali katambula. Omwana wange mwesomeseza. National school. Nepangisiza. Bayino kamanya abantu. Yes, kyetaagisa. Bantu bamanyiira nnyo bayinza olowooza asomera wano kale n'abiri. Nze omwana wange nina omuwa buli kimu kye saafuna. Kitegeera? Nepangisiza mukazi go kange w'ensula. Okitegeera? I manage my life. Kati naawe obeera single mother. Obeera single mother. Tujja kudda. I manage my life mu ngeri gye nsobolamu. Yeah? Tutunuulira omuwala ali eyo nga yeeyi yalina ka business ke kale atambuza obulamu. You come into her life. Gwe kivubuka gwe. Oze omukyalo oyo si gwe. You've come into her life. What is the difference? Omukyalo n'agenda tuula. Yes, I have to feel something different for me to to feel safe. The only thing you need to do to that woman is make her feel safe. Omukazi yenna Shalom wa feelinga safe. N'omusajja gwali naye. Ebisigadde byekola byokka. But you also consider us men to feeling so safe and at peace. Antikati, the biggest issue we are facing right now is we are dealing with a lot of boys in men's bodies. Nedda ge mazima. Emboza dde etambula bulungi kalo. Kati oli mukulumba abasajja. Mubeera nnyo wano nga mugamba ffe bamama baffe bakolanga we bati. Ffe bamama baffe bakolanga we bati. Mama wange abugumya emmere. Shalom, mama we yali asasula rent? Nedda. Mama we yakwatako ku ssente n'aziwa taatawo nti bannange leero tewali mmere kwata zino ze tubatugulamu emmere. Saakirabako ekyo. Okigira kye nkugamba. Mama we yalinga asasula school fees nga taata wali mu maka. Taata yasasulanga fees. Exactly. You men do not want to do the things your fathers used to do, but you want the women to submit to you the way your mothers did. Lwaki temwagala balansinga? Awo tukubyemu. Kuba kati ffe tunaabagamba bwe mba nkwagala it should be 50-50. Bwe ba apartment ya 8 leetako kalaasi lita 3 ndeete 7. Ogule gaasi ngule yaka. For a girl, if you're out there and you're just looking for a guy to kumala budde, tuula. Naye gwe obanga oli eyo nga you're like me who dates to settle, you don't date to try. Omusajja yenna ayogera 50-50. Run for your life. That is the truth. Shalom. If you want me to be a submissive woman, ekyo kintu abasajja kijja balumya nnyo omutwe naye nga ge mazima. Omukyala obanga oyagala abeere submissive.
Omuchala muteke mu situation. Nga aja, the moment a woman can stand at any one point and be like, my man will do that. Oh, my man has that. Oh, my man got that. Oh, she's already becoming soft. Let me first ask my man. Oshegere. Let me see if let me talk to Papa. Oshegere. Okay. But I am paying my bills, I am paying my rent, I am taking care. Engeri wansangamu. Nessa was neno JND. If it is grocery shopping time, I'm going to go to my account and pick money and go and do grocery shopping. Anti kati oyo agende. Amala budde. Omusajja akwana ngo ino omwana. Tanjagala. Naye nga tayagala mwana wo. Tanjagala. Kale ogenda goba abasajja. Bagende. Anti sagala bamalira. I know of a friend. Yenga asoro kwenga stawuli ambo ino omwana. Anti kati that money is not for me. Kalo njagadde gwe. You don't love me. Kalo gwe saako omwana. Lwaki omwana omwesaako? Kati Shalom kankugamba kino. When you're falling in love with someone, yeah? You fall in love with whoever they are. Yes, but not with the woman. You fall in love with whoever they are. Muchala wa Shalom buli wobo yagadde omusanyusa. Watula noga mchala wange chechi mulamu chechi mutawanya nchabera nnyo mu Uber motoka. Kamufunye ya kamotoka awo. You get what I'm saying? Whenever you want to buy her something, you're like, mchala wange chechi sengo musanyusa. Kangule chino. Because you know her. You understand? When you come to Carol, her primary love and primary belief, chechi letera Carol sanyu. Ayagala nnyo omwana we. Sante za Carol zise 80% of my money goes into my child. Why? Oshegera. Because omwana wange buli wabeera musanyufu. Mba musanyufu. Oshegera kyenkugamba. Otegeera, that's the easiest. By the way, that is even a tip for men. Temwetaaga kwemenya, abasajja mwemenya nnyo. Nga omukyala oli mukwana omugamba kati kankutwale Maldives kakati kankutwale Egindi kakati kankukolere kino sente ezo zikwate. Study this woman. Mutegeere manya nti abasajja abasinga bakwanira mu abawala baagala tolitwala abawala bonna. Oli ku Carol abala baagala nnyo gumu nange naye oyagala abawala bonna. Tunulira omuwala gw'okwana. Chichi kyayagala. Oh no, mukyala, get to understand. Biki ebimusanyusa. Tukyali mu 90-day rule. Biki ebimusanyusa. Get to talking to the person. Yeah? What makes them happy? What makes them feel safe? What makes them, you know, open up? Awo wenyini wobo besinga. Ojasanga Karonga ye yali akuteko ku sente ne yetambuza. Okutambula nze tekikya exciting ennyonyi nzirinnye. It doesn't excite me. Naye ate ojasangayo ekintu nga munyonyo badde ogenda kumalirako obukadde nga 10. Naye ng'ekintu ekigenda okunsanyusa kiringa mu bukadde 5. Nga setaze natambula. Era still oba okyali mu bukadde. Kati ate njogerera mu mitwalo 3. Era still okyali mu bukadde. Shalom wembe nina ebintu awaana nali nkusabye yo sente zikawantu wakakadde. Nera tukyali mu bukadde. Tulemedde nnyo mukadde awo. Anti kati kyekyo. Twogereko ku muvubuka ono akola mu arcade. Alina omuwala omuvubuka akola kalungi. Nagambye emitwalo 5 n'ogiyombesa. Omuwala akola ku gathering atunda buweegi. Oba akola make-up. Stock wagwera mu sente meka. I would say 2.5, 3.5. Bwe bityo kale. Tuli mu mitwalo. We don't exceed 5M. Tuli mu bukadde. Kitegeera kye nkugamba. Fishing net yo ekwata ki awo wetuddayo. Nairo patch mpuuta. Okitegeera. Otegedde gye tuzzeeyo. You get my point. Manya ensawo yo weegwa. Ekomawa. You understand? N'ekirala, you should learn to be honest. Mulekera okubeera mu ddinaayo. Let me tell you, Rashid nagambye love is stupid. Shalom ojasanga omukazi nga yeekoleddewo akatonotono. Nga kale ku account ye waaba broke. Wakiri tekubulako obukadde obubiri. Naye agende afuna omuvubuka nga akyayiiya. Kyemulina okutegeera abakyala. Women do not fall in love with
Shalom yali akola ki? Shalom yali mubbi. Shalom abakyala batunuulira present ne future. Kakyali atya? Okitegeera? His future prospects. Thank you. Bw'aba ayogera ateekamu. Thank you. Twandizimbye, twandikoze business. Webali. Abakyala kye mutunuulira. Ekintu ekisinga nze okunyiiza n'abakyala bamu nze bemmanyi. Shalom mukazi kukubira ng'alina ekizibu. And the first thing the man says, kati oba ogenda kukola otya? Kati nkukubidde kola ki? Aren't you my man? Kati ongattako ki? Nzibayange sirina. Do you also consider that? Gwe buli kaseera toyina. Maybe who told that women you're supposed to be on your receiving end? Anti kati kyekyo kye nagambye nti nno mwagala nnyo omukyala abeere wuwo, abeere submissive ng'oli ku sure. Naye toyagala kukola bataata bammwe bye baakolanga. The only reason why those women stayed ng'omusajja atuuka n'okuzaala wali ku muliri wano omukazi ono n'atabako tatoma. Oyo omukyala teyabeerako waka, abaami baddanga n'akaveera. That was a symbol. Ate ffe tuleeteranga obukonyifu buno bugundi. Confectionaries n'aleeta obundaazi ngaati nga tuyesunga jo kimanyi mateeka. Ayina okudda n'akaveera. Essaawa zino eno omuvubuka ajja kukaabira omukazi. Tukaabira ddala. Before omusajja nga tannajja waka kukaabira mukyala we kizibu. Asooka n'ayita mu bashalomu bakyaliibe nga kisooka kugaanira ddala. Naye omanyi? N'alyoka ajja n'agamba mukyala. Binkuttemu. Kigaanyi. Olinawo eggezi. Naye omubuuza ng'okimanyi obadde omuwe oba alina. Anti kati kyekyo basoga kuliisa. Shalom, abantu bagamba nti tulina empisa embi tetuwuliriza biki. How do you expect me to respect you? Mpulirize by'oŋŋamba, oŋŋambe, babe, leero togenda fuluma. I know your friends are calling you out, but I think you should stay home. Gyenvuga teri mu mafuta go, ate sigwa yagigula. But I'm the alpha male. Uliriza, you're not an alpha male. You are a boy in a man's body. Omukyala gw'ogamba nti mukazi wo, gyavuga sigwa yagigula, wamusanga naye it's okay, naye n'amafuta agagivuga sigago togikolanga yadde service. Wasula tomanya asasulawo because sigwa asasulawo. Hakimba nkimayo ki? Siso agenda wa mukazi nga sinja asulawo. Newoba osasulayo baddange saasajja mwina bidi. Wemba nsasulawo waba nvunaanyizibwako. There you can. Naye kati owulidde kye nkugamba, no, owulidde kye nkugamba Shalom. Omukyala oli mugaana ofuluma ogenda ku pate ne banne. Tomusasulirangako ku rent. Waba alina akamotoka sigwa yakagula, kale wamusanga nako naye n'amafuta sigwa agagula ne service togikolangako. Ne weeyonooneko omukazi, abakazi olumu tetusaba. Akugambye ndi mu garage tomuweereza yadde ekyekumi. Hai man, ndi mu garage. Okay. Ojja kunkubira ngo. Zayambala, z'omwambula, sigwa zigula. Kati obusomo nga bungi. Okyegera kye nkugamba. Like tuulawo ng'omusajja ogambe naye mukyala wange nga yatudde, girlfriend wange, fiancé wange nga yatudde. Contribution kijala gye mutaddeko ye ng'omukyala. And if you have to break up, kikyagenda okuluzinga. What does she lose? That's a big question. You get my point. Obeerawo ng'ogamba naye omukazi ye Eva abeera nga asobola simanya this relationship tagiwa kitiibwa because neweevaawo. Tana kyafiirwa, I support you. The only difference nti nno ku ssimu ye contact egenda vamu babe eddemu adaadi. Webanga teviiriddemu ddala. Sorry. Kalina busongo ng'omuntu. Sorry. Mama, we mukyamwegitinga n'amannya. Mukwano, we edit men's names 10 times a day depending on what you tell us. If you tell me good morning. Abakazi! Buli wenkunyiiza mwegitinga erinnya. Nkakugamba amazima. Nze? Nze erinnya ly'omusajja ndikyusa. Omwezi tegusobola kuggwaako kale. Nga sirikyusizzaako. Lwaki? Nga lwaki olikyusa? Kisinziira engeri gye nfiiringamu. Bw'akola ebirungi ennyo ng'omusaako saabisaanira. Bw'ampadde ebirungi bingi. Amannya agabeerako. Saako saabisaanira. Ate nze omusajja waba nsanyusa amannya tegaba mu Luzungu tegaba mu Luganda. Gaba mu
tribe yange mu language yange. Tajja abakusanyusa. When I'm in love. Ichwezi. Gwamanyi. Iragukunda. Awo mba mwagala. Kati wanyiiza ate nga ndaba ne muwaayo essaawa ze nga 8 ku 12, that is a day. Nga tetunnabitereeza. Mbasagala nti because kati nze omusajja gwe njagala ekisookerwako erinnya lye liba pinned ku simu yange. Kikola maya abakyala mukaaba. Lwaki b'opininga erinnya? Byebyo. Abafe. Ge mazima oŋŋonda wano. Okitegeera? Kati n'emikwano gyange ogirabye buli omu aliko akatima. Kati wagipininga. Kati Bwe muneekyawa ng'ogyandipininga. Kati omanyi lwaki ngipininga? Because kinyanguyira. Because that is the one person I feel like. Nze Shalom nsobola okumala wiiki nga sikunyeze. Sipininga linnya lya muntu wa message sekalaavu. Kati bwe tufuna obutakkaanya. Mama Jaden wamusevingako linnya lye lyakika. Mama Jaden? Kuliko gundi miwammi. Okitegedde? Kuliko miwammi. Okitegedde kye nkugamba? Kuliko miwammi. Tekuli linnya lye. Real love is when you stop calling them their name and you give them some random word. Nedda ebikola mukyali bato. Mukwano emukula na myaka. Mutuuka n'omusaako taata mukasa. Nedda. N'omusaako daddy. Kanga muli myaka nga 6. Nedda mukwano. Nga omya daddy. Nze bba wange erinnya lye namuyita nga tumaze emikolo lyagenda osigaza ayagala atayagala until further notice. Otusanga nga abakadde nga mugamba bulungi nga muyita erinnya lya muyita bulungi. But don't you feel good nga muli mu love muno nakuta your son name nakuta Mirembe? I want you to feel good. No. Mirembe bampeze ku towel. Ani? Nga muli mu love. Zonna tawulo nzifulumya enju n'ozisanga ebweru oba oyagala tawulo. Olw'okuyita erinnya lye ery'ekika? Iji. Oba mpita lyaki? Lwaki? Oba mpita lyaki? Nze mukyala wange ampita Shalom. Gwamanyi. Bwampita Shalom wampita Kingdom. Okitegedde? Noleka mpita mannya gange ye. Gwe lwaki omuyita miwammi? Nze ndakazi kosi miwammi oli wange. Wammi. Okitegeera? No, Kalo, olaba love, Kalo love emanyo. Nga mwayita mannya ga kika. The only way you can use erinnya ly'ekika ono me is if you're saying, mukyala Kaweesi. Okitegeera? Njagala nyo nkwita Mirembe. Kale kwolwo tolya. Banya Mirembe tunalya ku mmere. Ng'ogenda ng'ogyefumbira. Olw'erinnya. Nkutidde. Bana abaagala okugula essimu mugende ku Anjuga Gesito. Ng'omanyiga. Essimu eryawo. Anjuga Gesito esangibwa ku Ivory ku G19 bakanika amasimu agazimba amanda, screen replacement, agafa Face ID, base band n'abaga laptop ennungi ez'okukola obwa DJ n'ez'okusomerako zi MacBooks. Tabu z'abaana weeziri bakwatidde bale mu nsi yonna ate bapinganya essimu wonna w'oba oli. Namba y'essimu eri wansi awo beba Anjuga Gesito. Nga 15 nomba tukusena hotel Mickey Wine 15 years of Mickey Wine emeza milioni 3 okuyingira 15. Mujje tuwagire Mickey Wine bannange tumirwa omuziki omupya n'omukadde atalekeddwako abayimbi mikwano gye mpola. Mujje tunyumirwe Mickey Wine. Namanja bagambe dda. Tuli aswaka ajja nampeyo akantu. Nalonga jampeyo akantu nampeyo akantu. Ani Shalom ali kugeya kyokka tuli kumpewo. Nalongo jango mpeyo akantu. Ampeyo akantu Nalongo. Twakoma okwoga ku nnaku lw'emitawaana wegyagwa mu ggwanga. Wabula siniikira kumuli ebinyowa mama. Tategeera bw'atyo. Afe. You wake up. Bali bagenda mu waxing bana atajja mukole ssente. You come wemaliriza obugo. Aya sajja mukole ssente. You wake up. Okazi wa waxing ng'awulira kawulire. Waxing kaboje scrub. Love. Ajja wano love. Omanche nena mukwano gwange alina okubako buyimoji. Wanga ali mukwano gwange nga nakusevingako linnya. Anti oli muwala fa abasajja erinnya ntwako nga eriri. Me have a challenge. I'm also when the contact is new and text me on WhatsApp. What you saved on WhatsApp
I just create contact, save. Anti kati okwanga kuliko obutima. Kati omwecha wangu obujjako obutima bwo. Ngobujjako. Nga musaka erinnya lye. Koseka. Omusa Kaweesi Hadadi. Hadadi. Nentikako neka I. Kati wajja because mbasagala nkubire ndaweko bye nam saving amba mpulira the equation is not balancing. Obusungu obukalo bwe buleetedde abala okubasinga ennaku zino. No. Muvudde mu birungi kalo wava mu maka g'omusajja ge yakuwa ozizzaayo benzi olw'okuba olina akasunguyira. Nedda mukwano. Nedda bambi. Ebyagenda bikunyumiza sayagala biddamu wamma ne wobeera ng'oli mu benzi naye ng'olaba omusajja ayita buli kaseera. Your life is better than that benz. Tebakulimba mbusimanya nze ne wendwala kasita mbeera mu benzi mukwano. Siri mu mulalamu. Siri mu mulalamu, hepatitis mulalamu, ojalwala genital warts, benzi eyo tojja tuulamu oginyumirwe, tojja navuga. Oli mugagamba mulwadde. So mugagamba mulwadde. Si nze ngambyeko nti buli mugagga mulwadde. Kyova mbagambye benzi nzibaagaliza era wosanga omusajja nga akuyisa bulungi nga kuyidde emmotoka mukwano weeyagale. But if your man has babayita batya? Psychics, alina amagulu amawanvu. Nga yeegabangula. If you have a community D. Bannange, a community man. A man for the people, by the people, and for the people. Ngalinga gwe batuma ambassador wa USAID. Nga yaliwo abakazi mwe muleetera abasajja okubawa emutyo. Shalom Chiringa muntu kugamba nti nno oli muntu mulungi naye abantu bakuyisiza obi kati nayo notandika bakuba amasasi. No. That is an excuse. That is an excuse. Let me tell you, there is nobody. We all have inner demons. Buli omu azirina. Just nti omuntu aba talina kupookinga in that direction. You understand? Fena tulina abantu abatukoze ebibi ebisembayo by the way. Ebisemberayo ddala. Zinagamba inalyo olubuto lw'omwana wange bampako ku butwa naye obutwa babuteeka mu bboto ng'eno. Eya juice gye ntambula nayo. Which means omuntu ayabuteekamu yali akimanyi bulungi nti oyo karo atambula neki. Tukingambangako ekyo. Tetwakyogera mu kamera, twakyogera off camera. That is a story for another day. Tujjagira nyumiza mu next episode. Bakuwa obutwango olubuto. Ngoli ku mulimu. Oyo mwana yasirikira mu lubuto okumala ennaku ezi nga ndi ku kitanda nga simanyi na biri ku nsi. Baby, Mr. E. Within the time I left when nanobera, ebintu bingi ebyabaawo. In that pregnancy, bamperamu obutwa. Omusajja yagenda ne kyali wange nennoba nafuna accidents zaali 3. Tugende atukula ebintu ebijagula. Kalo. Baawo bwano bangoye lubuto. Naagane kyaliwo omuwala. No, nzo kunoba yasoka genda nayo. Era bakozesa kyaliwo omuwala. Nali musuza mu boys quarters. Kyaliwo naayagala nababaawo. Teyamubba just bali bagenze kwesanyusamu. Welcome to Shalom 256 is happening bwe tugamba kaswe kigambo it is happening mwenye oli ku Shalom 256. Don't forget to subscribe gwatanaba tagira fugamba your story matters. Emikwano gy'abawala bweji kati tekingana kubeera na mikwano era twabono ani mukwano gwange oshagera. It doesn't stop me. Let me tell you, I keep telling people, when you love yourself, Shalom, when you love yourself, when your cup is full, you will keep giving and giving and giving. Sejjalekerawo kwagala abantu nti kubanga waliwo omuntu ayankola obubi. Okitegera? Kiringa mukyala bawe kwenda n'agamba siriddamu kwagala basajja. That's not how it works. Si we kikola. Nze bannyendako ogwo ne guggwa. I healed from that. The only people who do those things babeera tebahealinga. People don't give themselves time to heal. Ebyo byamugamba nti no, bero motu bawano nga tusaga nga tukansimanya we heal from other relationships. Tisham. That's how you find yourself bleeding on people who didn't cut you. Thank you. Oshagera. No carrying insecurities zo zona ze wayina mu bakyala abalala nozitika ko ono mwana muwala azenga kwagala ebyala ali. Oshagera.
Bonte buli watakutte essimu ogenda mulowooleza ebintu ebibi mudde mu kuyomba. Omuntu oyo kiringa bagamba the more you keep blaming a fish for its inability to walk, it will keep thinking that it is actually disabled. Because ekyennyanja kyakolebwa nga kirina kubeera mu mazzi. Kati nze chuche zinene olwokuba bakwendako mu relationship yasooka. Oshegera kati empologoma egenda beera wali ku mazzi ku lukalu. Ng'ekivuma nti olaba tosobola kujja eno. Naye n'empologoma tesobola wuga. You understand my point? Bwetegere gwe ng'omuntu. Yeah? Love yourself enough. There are some, I keep telling people, there are some things byempiseemu ye. Like, if not for the love of God and actually knowing myself and loving myself, Sandy be same. But it came to a point of me sitting down and saying, you know what, Carol? You're better than this. You deserve better. You can move on. Nene kwata. Netambula. And I moved on. That's why I keep telling people. I don't know. Abantu abamu bakitwala nti oba kweraga oba biki. Shalom ze sekwata ku. Ekyanyamba, people keep telling me, Carol, naye wali musiru. Sekwata ku bintu biri material, Shalom. You're not materialistic. I love money. I love good things. But I love myself better. I love myself more. Inti okubera Shalom ndabya sente. I've been around people like Semwanga. I've been around people like Mwami Haji Mbuga. I've been around people like who? Abayina sente. Shalom ng'omuntu ayina sente ze ziri wali. Abalala tebeetaaga kuleta mu kamera because tebaagala kamera. Business zembadde mu ndabyo ku bantu abayina sente. Kati ogenda kunfera ki? Olaba abo okyegera olaba saawungiraawo. Ngenda wunga kati. Kyensiba ngamba abazadde. Lwaki people think nalaba abantu abamu bavuma Sheila Price omwana omwonoonye biki. Buli muntu alina obusobozi Shalom. Omwana wo muwe buli kimu. Ekintu ekisinza okwonoona abaana is because waliwo kye bataafuna mu buto. Kye bali okunoonya essaawa zino. There are things we lacked. Okitegeera? Kye bali onoonya essaawa zino. Shalom, amaka agamu ge twakuliramu nze amaka ge nakuliramu mwalimu ebyalimu. But one thing I always thank my parents for is that batwagala. Loved you. You would know that your parents love you. I saw my dad sacrifice everything to see to it that twina we tutuuka. Okitegeera? So, obuzibu kyensiba ngamba mu abavubuka. Omukyala yenna gw'otunuulira. Ng'otunuulira omukyala nga waakuteeka wuwo. Shalom, oba omuvubuka yenna ali eyo. Bannange toteekanga muwala waka n'olowooza nti agenda ku respectinga nga they have a bad relationship either with their dad oba nga tebalina father figure mu bulamu bwabwe. So kaddemu. Teeka mbadde absent minded oba kabadde mu luzungu. Shalom, omukyala yenna atayina cause abazadde basobya. Ekyo sijja kijjawo. Omuwala ne wabanga yawukana obi ne kitaawe. Nka relationship yali irreconcilable. Yeah? Wabeerawo omuntu gw'atunuuliranga father figure. Waswalira. Omukyala yenna nga talina musajja gwa respectinga mu bulamu bwe. Tomusuubira mutuuza waka ku respecting. Kalo biki byayogero yo biki byalesa yogera Yefuula ategeera ennyo. Ategeera. Ge mazima. Abavubuka eyo mistake we bagikolera. Okwanya omuwala. Katega tambulira taata. Gwenga gwe omuvubuka. Oyina loopholes zo ng'omuvubuka ezikyakulemya okukikola ki? Okutereeza. That's why abantu abamu obawulya bagamba jebbi oyo nno yali mwana naye oyo omuwala amukyusizza. Tubiwulira. Okitegeera? Mama Jaden yakozeemu omulimu Shalom. Okitegeera? Kati Mama Jaden, she has a father figure. Waakuzaala ba. Okitegeera? Omusajja gwawe ekitiibwa. Ate nakyogerako ne banvuma. That is why akukyusizza
Yeah, Daddy Kaweesi gwe tulabako kati. Nabaga twewale nnyo. Atacyatembeeya noodles. Ala Samira muni. Naga twewale nnyo abawala nga yakule wakanga tewali taata. Nedda. Nedda mukwano. Okikutte bubi. Okikutte bubi. Kikutte bubi. Okikutte bubi. Me, omwana owange, amaka gakuliddemu temuli taata. Temuli taata. Neba ekyokola kikyamu. Listen to me. Listen to me. Omwana wange omwaka ogujja agenda weza myaka 7 mu January. Yeah? Ne wamutuuza kyaliwo. The next time you meet him, ask him. Ewange tewasulanga omusajja. Mubuuze. Ewange tewasulanga omusajja. Why do you think he's very alert? Ojjukira ebintu byali akubuuza nga wajja n'omukyala ewaka. Alina ekintu ekyemukuliddemu omuntu waakwata ku mukyala waati kitegeeza either girlfriend oba mukyala wo okitegera. Abo we bajja ne bakola we bati oyo mukwano gwe okitegera. My son cannot be touched inappropriately because whenever he sees it ne waba ku kyaliwe. Achanaga, but mommy, uncle so and so was touching so and so. Isn't that a bad touch? Bana abana abafudde bakubye mwana munne yakubye munne ngumi. Mubukedde wa leero. Shegera. Abana bafe bali but rushing kugamye nti ewange tewasulanga ko musajja. But he has a father figure. Eriwa. That is my father. Oh, and my brother. Ni uncle. First daddy wange ne first born wafe. Intera wo balaba nabo. And he knows he didn't have a father. But namugamba, when I get married, you'll get a father. Era achimanyi. Kachimugamba oyo mwana omuto. Achimanyi. Oshegera kye nkugamba. Ngezaako ki processing and it's hard. Anti kati, do you know why to the common eye it would be difficult? It's because waliwo omuzadde yesawa zino ali okundaba agambe kati omwana wange awezezza emyaka 10 mbitandika ntya. Ye career bimutandisa ng'akyali. There is always a beginning somewhere. Kyova abagamba abantu abamu oli waakoma ate gwe wootandikira. Teri kitasobola tandika. Olunaku olwaleero omuntu akuze nga abeera mu kakoola jebbye nkyasobola okugamba ndekedde akakola ngenda fuuka faaza oba mwawule. Taata kyasobola oyo. Nani oyo tutasobola beera faaza. Kungejo yegadangamu. No, there is always a beginning for something. Chovolaba ojasanga Shalom omuwala yali yeetunda naye kati ngali waka afumba ettooke. Kalo our people here this semester omwana ono mentally. Okula for example let me say abana bazze kusoma lyo zi video kati ebintu ebyamu yatanyo school ebyo. Yabera mu smart color competition kudukira mu sax. Don't you think when is there another missing that father figure na missing taata we owaddala? I talk to my son Shalom. Tuogera kale kino twatwaga tetujja kyogerako but it's okay anyway. Newe twaziika yamanya kati ngenze kuziika taata wange. Tajukira nti we wajja waka after the burial era yali ayogera tewamubuuza. Noga twaziise taata wange gundi. Why? There is a kind of communication I have with him. Tutuula ne tuogera. Omwana wange simukisa ate simukomako. That is normal. He knows. Before, twaita tumwogerako nnyo, reason being teyaliwo physically in his life. But ng'akimanyi mu mutwe gwe nti a complete family ebeeramu maama, taata n'abaana. Omwana oli alaba taata we. Ekyo gwe kyolowooza ebyo sibyogerako out of the respect omusajja tumulekera emirembe gye bagamba batya? Awumule mirembe. Kyo kyennyini. You understand? He had his faults, yes. He had his decisions that he made as a person. Maybe ye mu mutima gwe yali amanya akyalinayo obudde ajja kola ki? Ajja kujja. Bange era yali nga akuba. N'okwata. Senga nali simukwata senga nalina bad relationship naye tebandi nkubidde. But I was one of the first people be baakubira. You understand? Era naye kennyini yali nga mbuuza n'angamba naye mukazi gwe kiki?
tonvuma tokola ki ne mugamba oli muntu mukulu when you decide w'olisalawo nti kati oyagala kubeera mu bulamu bw'ono omwana ojja beerawo. What I don't want for my child is inconsistency. Today you're on. Oshageera omwana kati abeere n'obwa bulumi ate this is a boy. Kyolina okujjukira. Oshageera abaana bawala bapiikinga nnyo emize gy'abamama baabwe, abaana abalenzi bapiikinga nnyo emize gy'abataata baabwe. Oba whatever father figure is in their life. That is why nze neewuunya nnyo omwana omuwala ali eyo ng'alina omwana naye nga leero omwana leero omulaga ono enkya n'omulaga ono enkya n'omulaga ono bonna ba uncle. Omwana oyo waanaakula agenda gattagatta. These kids don't forget. Agenda gattagatta. Bonna abaana bagamba kitange nga alina bangi. Thank you. Oyo omwana enkya agenda disrespecting omukazi gw'alina ewaka amugambe mbaba amakazi mwenna muli kyekimu nze mama wange yaleetanga gundi ne gundi ne gundi ne gundi. Be basajja kati betudiringa nabo kati. Oshegeera. A man who disrespects his wife, who sees his wife as trash because amutadde ewaka, alina kye yalaba mu buto ekyali instilled in him. And it takes a lot omuntu oyo okureforminga. You understand? Tuyige okucommunicatinga n'abaana baffe. Bino ebintu bye musiiba mulaba ku gundi, ku social media. Omwana wange badde bamumolestinga ku ssomero. Omwana wange bamumolestingidde ebbanga ki myezi 3 nga gw'oliwa ng'omuzadde. Kuva P4 paka P7. Oliwa gwe tusooka okukwata be bazadde. You have contributed to this child's suffering. Shalom. Obuzibu bwe twasinga okubeeranga nabwo ffe ng'abaana is omuntu anko yankwanye naye okyogera otya ew'abazadde. Anko yansabye. Ogenda bba nnyonnyola otya. Muzadde asooka n'okukuba. Biki byagala ebyekisiru ebyo? Okitegeera. Ze zimu mistakes abazadde ze baakolanga ze tutalina kukola ki? Awo nkuwagira. You understand my point? Kati nze somera abaana bayinza ditegeera. Naye HM bamusiba n'omusiba by the mpaka kati ali mu komera. Nze HM yali agenda kundrapinga. Era yandeeteranga ebintu ku ssomero nga ngamba say thank you to daddy. Watumizaako story wali senior 5 awo? HM yaga kurapinga. Era muzeeyi kasita namugamba bwe nti ssomero ne tulikyusa. Naye at first natyanga nga ngamba bannange daddy ngenda mugamba nti abannange daddy ngenda mugamba nti anti nze ngatabanga oba school fees. Oshegeera. Naye nze nga ku ssomero sirina kye neetaaga. Nga HM akwa buli kimu. Amanyi n'okumuza amata gaaweddewo. I calculated, I'll tell your dad. Kumbe yagenda okuleeta. Tewali kolo box ku ssomero nti nno ogenda kuba essimu. Oshegeera kye nkugamba. Lumu nkubira muzeeyi ku ssimu ya Mechioni banshoppingidde ebintu. Bino mmeetu bye twabeeranga mu doomu. Nenga naye nange leero kankubire ku daddy. Namuzeeyi mugamba neyanzizza biki biki nagamba ebintu. Ani yabireese? Nemugamba. I remember that my dad called the HM. Then HM namugamba yenaguze ebintu bya ssente where's it? But my dad didn't know about it. Naye nze kati okukiconnectinga that happened nga first time nga third time yakatandika. Nze okutegeera n'otegeera. That is when I was like, naye leero kankubire. Kwa abaana buli omu yali akubira. Let me call my mom. Let me call my. Nenga, and even me, let me call my dad. Mwebaze ebintu byampadde. You understand? Naye nze ebintu bye nayitamu mweri essomero. Ate amasomero bannange. Shalom, omwana wange taligenda mu boarding. I'm not decampaigning boarding schools. Omwana wange taligenda mu boarding. I was in boarding for just 1 year, but najetamwa. Kasasira ffe kuva P1. Nze najetamwa. Nze Shalom Metron yanzijanga mu dormitory saa 6:7 ogw'ekiro. Nga nfumya wabweru nga HM parkinze mu compound. Metron.
nga ate metro nyakonjinga HM akwana tusiba tuwulira neno ba metron mbusimanya yayambyeko omwana okujjamu olubuto metron yakoze biki anerero tuwadde shokalu but that's the truth yakikola emirundi ebiri nga metron yakufulumya nga jjana ngamba zuukuka namugamba kiki awo nga mmaze occonnectinga nakubiddeko muzeeyi kanyuma HM tewalina nviiri tomanyira sawa shalom nali ndabika bulungi naye tewalina nviiri okigeera nayimirira ali ku kajji n'ogenda wali mbu n'ofuna ebintu mbu nakuwerekera n'oddayo muda naye ne ŋŋamba naye kati gwayogera naye kati abaana b'ennaku zino HM n'amala mukwana amanya tebagenda kunkyopinga ngenda kulya mmere ya staff room ngenda bba but neeyagala shalom these things are in schools they are in campuses balectura nga balidde baana awo emmeeza gy'oliko nno kati balidde eriko baana ab'ebitiibwa and the biggest issue is unfortunately this is a devil that hasn't been attacked in campuses nina omwana yalwala siriimu abantu b'emmengo mu story mugimanyi omwana oyo yafuna obulwadde yabujja ku lecturer university eri awo mugimanyi yabujja ku lecturer naye nga lecturer amutiisa kimu first year mwana yali wantungamu but how sure yimbu yabujja ku lecturer because I knew her story. abaana abo beyiga bakkalo I knew her story. Bamutika okuva entungamu najja okusoma. lecturer n'amulya I saw all the chats. N'olunaku lwe yamuggyako embuzi. bambi kale olaba kyeŋŋamba bannaye naye ng'amugamba kimu wano ne Kampala ono asobola nze alina okuyamba n'olimunye katonda muzibu oyagala riteeki oli vagini teweegattangako lw'osoose okwegatta n'ofuna olubuto n'ofuna ne siriimu oyagala riteeki okimanyi nsobola okukulemesa wano Shalom, if we are to concentrate on that story ne tugamba nti buli muntu alina testimony oba alina evidence aveeyo ng'ali anonymous otandikira wano nze kenyinza okuba story ya university aveeyo ng'ali anonymous Shalom, abawala abatulugunyiziddwa mu campuses n'abalenzi because okay abawala n'abalenzi n'abalenzi ate ffe batuyisa bubi I thought you a man n'abalenzi you understand Ekiri ku if we are to come out here and say okay universities tutandike ziri Kampala wano Shalom, abaana babalemeseza n'ograduatinga nabe manyi wagana okumpako kati results zose naye gwe manyi oye kanyogeko linnya limu bamuyita Dokasi wolireka yofa ne lecturer yamugaana ye baamugoba lecturer n'abeerawo ate omulala eyali anti kati the biggest problem with our universities is abantu banene we mubagwamu mubagoba mu silence tebateeka mu public nti gundi twamugobedde kino in fact what they do they show that he resigned he got bigger story njajjwawo kasukula iveeyo nagimunyumizaako ekyali famanyi ffe makere batukwatako kawo natwalako mu safe house omwe abalecturer balina influence Shalom omenya kyotayisemu tekiriyo lecturer agamba omwana kati yafumbirwa kanyogeko linnya limu abamumanyi bamumanyi omwala oyo Shadia twasomanga naye mu BBA lecturer oyo gwe bagobe Makerere awo yali musajja muwanvu byaliko ne mawulire story abamanyi munjajigatta mugiconnecting yali ayagala omwala oyo Shadia kanaalowooza okuba nanadwezi nange omwala ankola ki mwagala tutuuka okukola pepa ya FAP 1 nga sigikwanga nako ngenda otutuuka nga nina 20 kanimanyi nga abannange pepa addeyo mbagimpe kale oba kale kangikolere wano eno kale nayita ne Shadia amuga first convince me bwomutakwana kale nakyali wange ogwalaba oyo mmaji oyo nemuga na girlfriend nendeeta mmaji wa girlfriend wange gayikwe kumpa makisa najjayo pepa yange nezuuka the things that I'm talking ennaku eri campus lwakuba tusirika mujja tukola ebintu teri basobola tukola kale ennaku eri campus balidde bawala bammwe owa FAPL namulya owa FM namulya owa business communication namulya writing skills namulya entrepreneurship namulya universities and institutes same otherwise
Sirimu atambulidde ku campus nakugamba twagenda ku King of the Mic Embara Shalom. Ne tutesting abaana bino byetukola bulijjo ebya Red Cross biki kugaba musaayi. Twagenda otalinga after the event. Nenga abaana abasinga okutestinga abaana babeera active olaba mu campus ezo. Simanyi obajja bi wali ogenze ko mu ebyo simanya football walk campus biki. Abaana abasinga okubeera involved first year second year. Yeah, I know. Okitegeera. Anja toba busy. Third year beera busy. Kati mukwano. First year second year be basinga okujja okutestinga okola biki okugaba omusaayi. Kati abasinga tebakimanya results zaabwe. Nene mawulire juzi bateekayo Mbarara yeri waggulu. Oh, abantu baagala bawuza balina amazzi. Kati scientifically bali babagamba kontina amazzi gakolanga condom. Bagamba mbu simanya if there's no fiction biki if it's well lubricated. lubricated. Okujjukira nti ne condom ekola 99%. Akala musomereddwa kube namba ya Nakalemberi wansaawo amaka business tambula bulungi ebintu bitambula bulungi papula ziganya oli mweze ka WhatsApp musajja azunga ne betting yakumwaka omusa kwa betting kwa kunamba ya Nakalemberi mbadde ne Caroline Mirembe atwadde embozi eri exclusive tagaba interview by singa muchegenyeza awanze nzeka Manchi baluma mukabali yeyo naye kati Kalo yes Kalo nzamulina nze kwawa abantu mwagala nnyo Kalo namwe abasala interviews neza Kalo anyway you're creating awareness so akigana mwe bale kwagala Kalo mumpeza zi message yamanga Kalo mwe kuita lecture ya Kali jaddi era atwadde leo zikunda mukaga mwekerawe ebintu ebyo by the way nze sinza ategeere nnyo Justin ne wadde obudde nendabako. You have seen it all. I have not seen it all. On Singapore, Daddy. Me, I've seen it, but you have experienced it. You have experienced it. Amacha mi nokutegeera. Omukyala aliyo yenna. Gagga Peter bampeeyo ki amakalo sibula abantu. Omukyala aliyo yenna. Wama mkwano. Don't stop your boyfriend from don't let your boyfriend stop you from finding your husband. Baby JK byayo gute nawe. Shalom. Tugenda kuddamu kola interview. Don't let your boyfriend isma make that for find your husband. Adadi webanga buli interview tujimaliza promoting obwenzi. Promoting obwenzi. Toddamu kumpita. Don't allow your boyfriend stop you from finding a husband. Toddamu kumpita. Oh mwana tsi. Bafe kasukatwe mwami akubiso kwa tuli. Amabai. Amanye kuma mpuli mu interview nkuzi. Murabye. Hata mumanyi uyo. Bojo yoyo. Mumanyi aliwa omujeko abaddeko omujeko sako video Kalo mulabi bomugaba batamanyi tende eri ebinyo katika nkwe byafaayo baye musibe bulungi mweraba jabisoko jeko